Kati sebo nzikiriza okubabu uzako mwenanga wengu uzako profesa Dr. Gordon Sematiko wazi wazilitwa ulasebo ne mchala mkasa aneti. Na yate no kubuza kubansi ndika mparlamenti. Abantu besi mtomba la musiza konyo. Abeka peka na kaseke ne kasa ngombe. Mwebalo kola profesa alabi enze mva mchalo. Nenaku zino tufeng avalimie musana gubade kutu isabu vina. Olu kuba kubalugira ne rutonyamu. Njagala kubasa asira kumwe na abafiridwa. Sisobo de kuzika abantu vena kaseta muzei kakande. Abadde musajja wa amaanyi nyomba saasi dekonya abantu be waffe nakaseeta ukasa ngombe naye ntumye kyamaanyi mutibwa okubanga nkiikirira mu kuziika n'olwaleero tukyaziza Bishop waffe ffe ng'abakatuliki aze wali ku kigee kapeeka era nawe sisobodde kujja ntumye n'abagereka emotoka katono gamali mu lusuku n'abagereka namuwa okuwa mukyala wa Kabaka. Nize si kizibu kyange twamuwa amatooke ne gonja ndala nasinga kumuwa nyo gonja nebira fenga abalemezi mwe mukyala wa Kabaka mukyala obasa basajja abato ate kati nakate zibuka buli kaseera nakato ziita nga matanti ojagendo kame zibyaze bisera byazo we zibukira ate te tujja zitereka mu firiji ndi abantu bemengo bali jatu batu bawa sebo mbadde mbabuzako na dala okugamba sobodde kubane Bishop wa Finger ja azolo alero kapeka ku kigona yentumye mukuru nanjwenge nange ne muwa itofali lyange ya mtwala atano ajimpere yoko mukerezia yo njagala kubasasira ko lunaku lwoko sajjo twabadde je bayita eseka nyonyi mu rugono mwe mumanyiwo wali na kaseke na dala kubikwata kubyettaka. Njagala kubagamba abantu mwe ekyalo kye bayita Sekanyonyi Rugono ebyalo ebyo tebitundibwa. Ekyalo kye bayita Kabeere ne Buggala tebitundibwa. Ekyalo kye bayita Kasambya ne Lukese tebitundibwa. Ekyalo ngenda kubuli. Ekyalo kye bayita wali Nsaasi ne Kyamutakasa tebitundibwa. Omuluka gw'ekigege nga gugattibwako n'ekyalo Buggala tekitundibwa wamu ne mu kisango. Ebyo byonna ebyalo mubiraba mbyogera bakulu bayiteno ne bagenda ku blue page ne ba alteringa banyiri byalo ebyo kati we bajja ku bitundu ebyo ne batandika okugamba mbu tunoonya mubaka wa parliamenti abantu bali ku ttaka lino mu bumenyi bw'amateeka n'olwekyo mwe mbabulidde era mukyala la DC twakulinzeeko eggulo mu Lugono Sekanyonyi wali mu nakaseke ku baana bano basema tiko bali na Sekanyonyi naye fono Sekanyonyi kyalo we nakaseke ne yetu kugamba mukyala la DC abaava eri abaagala okujja okusala ku bibanja oba bakozesa lukujjukujju kati twakyusizaamu ebyalo byaffe tebitundibwa okujjako oli ng'atunze ekibanja kye ne guno omuze ogw'okubeera e Kampala ne mukozesa amagye nga bwe mwakozesa amagye tulina abaana 11 kino kiwulirize ekisematiko mu kukyalo bakiyita kisango baali bazze okukiwamba kati abaana bano be baawamba nga bali zisinga baabateekako omusango gwa aggravated robbery. Ne babateeka mu makomera nakasongola mukulu Museveni batugamba omuntu yali agala okutwala enanka eno ali ettaka lino ekiyo mu kisango omwali nabwo akuyita mu state house era yakozesa amagye okuwamba abaana bano n'omusajja omu yannumenyo baliyita mwami Kalume anti weewozaako bano abawamba abantu 11 bali nakasongola mu makomera tetumanyi oba abamu battibwa bali bazze okutwala ekyalo ekyo bajja n'amagye ekiro ne bagamba ayagala mukozi w'omuntu wo wa state house we bagamba twayita ku mukyala la DC waffe gwe mwatuwa naye nga yeebuzaabuza nga bwe yabadde yeebuzaabuza ku mu Lugono ne mu kisango naye abaana abo be musiba be mujjuza makomera balinga bano baana ba Nuupu be tuba bamuwamba enkya n'eggulo ne mubatwalayo bamachete ono simanyi bamuyitaani ono omuvubuka gwe bakawamba ennaku zino mugishaani n'abalala bonna be yes bemuwamba abo abaana abo balina bakadde baabwe bambi balina famire yes babawamba bawambe sebo wanyanjudde wano nti nze omu kubakola amateeka mu palamenti kati nkugambye bantu bawamba bawambe so we muba muwamba abaana abo mulina okimanya balekawo famire zaabwe nabo balina ebyokukola nga ne mwe bwe mutuula mu maka gammwe ne mwekuuma n'emmundu n'abalala ne tubalabanga muli bakitalo nnyo
abana ba Nuupu mwami Museveni be wawamba ne gurupu za banno bali badde batebo osobola bateeka mu bikooti byamaje naye nze ngakkiriza mu Katonda tukera okutukkiriza nti buli kimu kirina enkomerero olwaleero mwe mulina obuyinza muli ba kitalo nnyo ebyalo bye mwagala bye musengulane sikolima ebigambo byange buwulirize nabbi Isaya bwe yayogerangako eri Abayisirayiri nti mwetereze baagambanga akolima nebyo byabatuukako ne bejjusa era twagala kubabuulira abaana bano be muwamba ne muteeka mu makomera ne mubakuba emiggo ne mwefuula ab'ekitalo ennyo obote baamuziika wali waabwe akokolera amalaalo ge gali anti kye kitegeeza ensi tugiryako makoola mugende empola emundu zino ezirawaga anti nkugambye nti obote baamuziika akokola wali otuuse waabwe ennaku zino mutabani waake naatuwuliriza nnyo by the way onale baake naye mukubasinga otuuliza programu ya feno yajja n'angamba nti ngayagala kujja nakaseke okulambula ddwaliro ne mugamba nti ejja kujjayo mu ddwaliro naye kye tulina okutunuulira ennyo kwe kulaba obwenkanya kitaawo teyateeka bwenkanya mu ggwanga lino n'atutuusa wano kati noono omusikaawo n'amulina wano naye atusobedde tetwewuna lwaki abaana abataabo bwebawambanze enjawulo yange n'abalala sitera kwekwekerera bantu nze enjawulo yange siruma mu kigambo kyange era nze mwami Museveni yatuyitaawo ekawumu ng'abakulembeze ba Greater Luwero ffenna ndooza oba wasono yaliyo taddewo ono oba atuyite ekawumu abakulembeze ffenna abalala bonna n'abagwa dakiika butono nnyo ne mugaasebo wano okusinziira wenkulaba tolina kyosobola kukolera Luwero we wajja ne banno mugabanye mututte buli kya bugagga kya ggwanga mukomyo mwegabanya square mile zeno wakati w'abantu be mwavuwazizza nze sina kye nkusuubiramu n'antunuulira bwa ne mugaasebo sina kye nkusuubiramu wabula kye nkusuubiramu kwe kutubonyaabonya naddala ffe wano mu Buganda ng'Abaganda era ebigambo bya ndoza abijjukira kuba kati Abaganda gye muli eyo mwenna amaziga ge muyitamu okubonaabona otwala ebibanja byammwe ne mukama wammwe Ssaabasajja Kabaka tamanyiddwako gy'ali bano boogera birala zino gurupu yeekwata nazo okubabuzaabuza abasajja mu disitulikiti y'e Mambuka eyo naye nga babatwalako ettaka anti nkugambye onosoka oba obuulira enjiri onootandikanga n'abaawa kati kye nkugambye gwe nkugambye ab'omu Mambuka kati ekyo mbadde nkigirako nkikoonyeeko katono tuli bubi naddala ffe wano mu Buganda tetunamanya Ssaabasajja Kabaka gy'ali mbeera gy'alimu tutera bikatesanyusa ate n'abasajja beeyongedde okutaama okulaba nga batusaanyawo nga Buganda saagala kumanya by'abataka byabo abataka abo abakolagana abataka twagala kubagamba basero bwe muba mugenze wa mukulu Museveni kubagamba nti Kabaka waffe tumulinze okudda wano tukimanyi ayinza obutaddayo nkuba kyekimu naye n'o Buganda mwoyo okiwulidde ssebo Buganda mwoyo musobole okukola effujjo lyammwe ne mwekwata n'abataka bamwe abo benda babasejjere wa Museveni nga tebavaayo ne tubalaba nga bakukuta kukuta babasuubira okubawa ettaka olulisa kye twagala okubagamba bwe twawa abasuubiza okubawa ettaka gwe Museveni okuwa ettaka oba okyali mutaka nga bwe mugende ekiro n'oyo omukyala wamwoyo abakukusa abatwala Buganda mwoyo nje konkalese kyebaga gwe twemusajja mutaka wakati nkugambye ettaka lyagulira Abaganda kakati mbadde nkugamba ettaka singa Museveni alina okwagaliza ennyo yalisoose ddigulira balije balije omumanyi Kabaka wali kanti nkugambye nti gwobanga gw'oli mutaka ng'ate omusenze yakugulira oba okyali mutaka n'ekyo sebo ndeka mukama ebadde maliriza gwontwala eyo naye abataka tubeetegereza mukukuta ennyo nga mukama wammwe ali mu mbeera eyo n'ensi yammwe Buganda ng'eri mu kugabanibwa enkya neggulo ffe tumanyi puloguramu zonna ezitambula abazzukulu bwe mubalaba obaffe abatali bakulu baabika ne mutulaba kama twamawanvu gano temutuyita ngamia mukukute ennyo ne mukwano gwammwe embaga mukole muzine mudigide mukole buli kimu kyonna kati kye mbadde nsembyayo sebo ntwala emisinde sebo sebo ntwala emisinde kino mbadde nkisaba nkulidde oyogera nti mpulidde Muganda esematika akyogerako eky'abantu baffe abaagobwa mu lubiki yadde twayogera naye kye bayita obuntu bulamu kikulu nnyo ensi eno gye mulaba basajja mmwe nga bwe mwagisanga bamumwewaga olw'amaanyi ne ssente ze mufunye mumanyi bwe mwajja mufaanana
abamu mwe waga kati fena tukiriza ndo kuzimba kulangira si kulangira nze na kugambye nze changi chikubulira okati nze ngabwe na gamba bwe batu twala wali eri mu lukiko lwa guleta luwero ne mba gamba ndio kujja ko ngabantu be luwero bali kechi chamu mu 7 tali na chajja kubakolera paka bwe bali fali gendo bakolera ichenja ulogwenda ba ye chagulanyi naye kwabo kati nze mbadde maliriza ne changi sebo ya degoseka naye sebo nkulabo oseka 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 ngaba ganda abasekerera kabaka nti museke mukube mubere nyo mubivuru musanyuke kama mwe kabaka ngatali wo musanyuke mudigide naye oluva nyuma mujja kukiraba omugaso gwa namunswa waki waki kuyege zino ziba nkambwe nnyo namunswa era waki sebo enjuki ziba nkambwe nnyo namunswa nga mwali era mujja kumanya omugaso gwa namunswa simwe bwagale nnyo sente na daba sajjamu noto mbadde mali byakano bo kanzi jeko akalubiji nyebwe sitese obuntu bula mu kikulu nnyo era tetuganya abantu basobola okukola ensobi munsi yabwe nebwe ntunulira abantu rate je bali munga babunda bunda munsi Uganda fena tukiriza era na kwezo nzo mu kubali bale so gezi gezi nga ngenzo kebera sudiru jazimba wali kubanze ndi shadow minister webyetaka nebwe twatuka wali abasajja ne batugama nti muzenga ababaka ba parliament nawe tukulaba ngalu tamaguzi mujjo kebera sudiru lupereria naye ababaka ngono bwayogeddo babgo kyogedde mu mateeka abanema waliwo abantu bebo wa license. Yes, basobola kula kula nyo utubazo. Sudiru ba mwa license. Yeah, ajirina. Ajirina. Ne batu buuza nti mwe muze wano ngaba baka ba parliament. Wakite musose kubuuza nema nti dala abana abakulakulanya no wa license. Kubanga gwe owa nema agaba license no kigabira sudiru. Ati notasobola kunyonyola parliament ya Uganda. Nze salifuddeyo lwaki? Salifuddeyo kubana abantu b'omulubiri. Kubanga ab'omulubiji. Ababonabona kubasibe okababonabona. Ne twalisose tukanti amateeka we gali kitufu. N'ensobi zaakolebwa. Naye amateeka agakola selectively. Ngamba mukulu akankwasa kuba mwe muleetedde abantu baffe okubonabona. Ng'ewamwe gye muva temusobola gerere mukola ifujjo eryo. Abaali badde babagambako babatiwe okubagambako mu muli ba kitalo. Nali agadde nnyo okulaba musajja gwe ng'okutte biguleda ntasobola bagambako kuba bonna bava ku kyalo kye kimu. Nali okulabye ng'okwata biguleda. Ng'ewamwe gy'ova nayo okutte otandise okuyiwa amayumba ku ttaka. Ati date kugambye gye bali. Nse nkugambye ndi mubaka wa parliament. Ninjagala etteeka bwe liba likola nkugambye nze nasooka okugenda ewa Sudiru. Era ne tugamba ffe nga babaka ba parliament we are sorry tukitadde ekyo kubanga twasangawo certificate era n'omusajja ono gwe mulabo wa sitabekisi ne bateekwa okuba bamuwa certificate naye alina certificate kati bw'oboga bye certificate vaayo nyonyole okunyonyola kwa buntu ate naawe Buganda Land Board abadde ajjako abantu bano obusuulu okumala ebbanga abamu musobola okuvayo ne mugamba nti yes kilayanti wangono kubanga Buganda Land Board enabalooya omujjako obusuulu n'ogamba nti kilayanti wangono abadde abeera mu lubiji ffe tubadde tumujjako obusuulu era nga ffe tumuvunaanyizibwako nga tonaba kukoona nnyumba ze kubanga n'abakoona amayumba ago basula kololo muyenga n'ebitundu ebyo byonna gye bazimbye amayumba agalinga amawooteri kati nze omuntu ne bw'aba asula ataano ku ataano kikumi ku kikumi alina okuba ne right say kubanga muna Uganda sebo ogenda ne wawaswa museke nti ntono nnyo nsaba mukulu hamu kigu tukwebaza ebimuli bino bye wateekawo mu kibuga greening the city naye kyenkusaba ebimuli bino babifeeko KCCA gy'obirekera tejja bifaako ebimumbira babitandiso kala kino nkikole nkyogera jasi ng'omubaka wa parliament kubanga kimenya nnyo okuteeka sente mu bimuli mukulu hamu ate ne mubirekawo ne bikala ne mubirinda KCCA tasobola kusasula n'abakozi baayo tokisuubira kufukirira bimuli bino olw'ekyakulabaka mugambe mukulu tutamaguza kusabye ofukirire ebimuli bino bigaana okufa sebo neyanziza webalinnyo sebo webalire ddala
utamaguzi mureke dobudde ko bubwe ngenda kutwala bunji kubanga bwe mbache ya mani wa timu ya Bulemeezi kitegeze bimbi enjogera bimu kwa era sebo ebigambo nabiwulidde bye mwabadde mu banja era nyagala kwebaza ledi yeno kyenda mukaga katonyeze satu biti fama olw'okutuwa omukisa okutuusa eddoboozi eri bannaffe abatuwuliriza era nembeebaza kkiriza nange nyanirize bannange betuli nabo okuwaayo obudde ne bajja wano ng'otuyise ne muganda wange yakatuuka komisona bamwine waleotamaguzi okusemba okujja wano yali ansuubiza essaati ifaanagana nga zayambala dokita sema tukagire yagala abantu bakwoke eyo weyambadde kyenvu yembo ajja gireeta ndi munnasingo sebo kkiriza tunoonye ekikopo bannasingo be banoonya ekikopo bagira banoonya katubasabire sebo kiliza ntwala omukisa guno okwetondera abantu bano nti kansoke nebaze mukama abo bawadde ebirungi nebayisiza mu buzibu obw'enjawulo ntegeeza abo badde bampita ku mikolo egy'enjawulo nti mbadde n'omukolo gw'okuteekateeka omupiira ogwawedde ate era n'okuteekateeka ttiimu so kiriza mu buufu obwo netondere aba mbagagga kwagalana youth group engoma bampita naye ndowooza okwetonda kwange mwannyinaze Maureen Kigumba yakutuusa ate era kkiriza ku lunaku lwa Idi omanyi Idi teba ku kalenda nga zino nnaku zaffe nayitibwa mikwano gyange aba team mission esemuto Washington, Johan, Ed Kasule n'abalala nalina okubaawo ku mupiira gwaffe nga tuzannya na Nero Semu Musemuto Town Council eyakuzongere saasobola kubaawo banane mbeetondera nnyo naye obubaka bwange essaawa yonna mukulu Bisaso agenda bo batusaako Bisaso James omanyi abazungu baga nti better late than never saasobola byandi mu bulago naye nga nange njagala kusanyukirako wamunammwe sebo olunaku lw'okutaano ekiro nayita mu kkubo lya kyamutaka Samijinje njagala kukozesa omuluzindaalo guno ate era nkwebaze nebaze ledi yeeno tindali wano nensaba ba batutekere ebitaala ebyaka ku kkubo lye batukolera abazimba ebigenda butalangu nayitayo okunaku lw'okutaano nga ntambuza tikiti nensanga nga ekkubo lyaka bulungi kati ng'omuntu si kyangu kugwa mubitrakita bipaaka nze abakulu abali ku luguudo olwo ne bakama baabwe bannaye gye muli mbeebaziza nnyo mu kwendera awo kyamutaka Samijinje kkubo B njagala koola balina tractor za disitulikiti batuyambe bayise mu kkubo eryo butaaza kalagala tewayitika wafu nnyo kati olaba fu ku musana mu nkuba linaabalitya amakubo mangi mafu naye bagezeeko njagala batunuza mu kkubo lya Kabula Mugwa Kijumba Lord eyo nno nti kikwewunyisa bwana profesa enkuba tetonya naye kyewunyise amazzi muyegali amatate gavaayo ebinya biwanvu kuba eryo baya modikola bannakijumba bantegeezezza wano emyaka esatu emabega ne babategeeza n'obategeeza nti sente ziri ku akawunti kati njagala kkubira abavunaanyizibwa omulanga aba disitulikiti batuyambe ekkubo ly'ekijumba Kabula Mugwa likolebwe amataa gaffe agava mu bitundu byeyo eryo liri mu ngoma sabu kawunti then tulina okwogera ku Nabisojjo Kiswaga Kalagala Road ekkubo binyonyonyonyo ate oyo oyo mukulu wa Swaziri twawula be bamu ku bawasalimu sale ekikopo abamwebaza ebintu byakoze ebyo naye nga emmotoka za salimu sale salimu sale njagala kugamba mukulu wange nakazindalo jeno sale omulimu gwe kye bamuweera era nze sikwatagana disitulikiti byekola nze omu ku baasooka okulaba disitulikiti nti nfu baaba n'agiwagira utamaguzi kati naye yatandise ogiraba simuwadde kwogera bubudde bwange disitulikiti awo nakwatagana nayo okuddira multibillion factory n'ogiteeka mu kitundu
kati buvunanyizibwa baffe ng'abakulembeze tujijjemu tutye ky'omugaso eyambye etya kitundu eyambye etya kubanga tutunulire motoka zitama kubo naye ate bye tufunamu biriwa birabika bikulu nnyo senga we organize ourselves abani bugani mukola yo ne tukola yo ogwo omulimuzi omugaga bwendeeta hoteli wane nene mwa abakulembeze n'abakulu ku kitundu mwe muyina okulaba butya bwe mufunamu bwe hoteli neze yes olwalero inzo obutamanya capital ready yeno ne beat nebo omanya akasi ya moro ebetunda wano obachitegedde bulungi sokati industry tulino jukozesa naye amakubo nabisojjo kiswaga road funyo nyo abana kiswaga mwachato bantegezeza likolebweko so kiriza ntegeze bana Uganda nti ministry ya health mazo confirming at Rift Valley fever outbreak jeriye mubende nolwecho buli agenda yo agende nga yetegese akiriza ngachi ya manu wabule mezi chisokera dala munsi engunjufu ngafa abakulembera institution zingene yompira nsoka kwetonda ku lwaba kochi abazanyi n'olukiko olukulembeze ne kangawo okubanti batukubye omupiira okukulabo so n'olwekyo abawagizi baffe byonna gye muli njagala kubetondera n'obuwombeefu ensonga zandibaawo naye ekyo tekijjawo okusooka kwetondera abawagizi baffe kubanga bajja bawagira bateekamu ssente zaabwe kufuna ssanyu njagala betondera nti batukubye bululi yatukubye omupiira awaka ogwe twabadde tusinga okwetaaga nesi yenkomeredde mukyagenda omugenda maaso era ne Argentina yatwala World Cup awedde yasooka kubwa alikubira Saudi Arabia ekyokubiri tulina okukimanya nti bulemezi twafunye challenge nti ekisooka ne Katikkiro yavuddeyo n'atubuulira lwatu nti bulemezi twategese omukolo gwe yabadde tasuubira yasiimye obudde obungi twabutadde nnyo mu kuteekateeka omukolo kubanga gwabadde gwa kitiibwa nga gwa Buganda yonna amaanyi geegabanyisiza ensonga nkulu naye omanyi bwabaawo big occasion bwetyo mubaamu by'oyigamu mubaamu by'otuukako mubaamu ebikusala n'olwekyo nzikiriza mbategeeze nti ate twabadde ne pre-off njagala kutegeeza Buganda ne bannabyamizannyo bonna abali mu Uganda nti waliwo ekizibu ekikuba ekirala nti tubadde tujja tuzannya emipiira nga emipiira gy'amasaza bwe gitandika ate fufa teba na mipiira mirala kubanga kino njagala olwaleero amasaza gali affected nti nga tutandika kalenda yaffe ey'amasaza ate baataddewo pre-offs za regions olwaleero bw'otunulira bulemeza abazannyi basatu abasooka babadde mu zirijoni zaabwe eri baba mu license baba ku mulimu oguli permanent and this is a tournament n'olwekyo njabategeeza nti ensonga zaabadde nyingi naye kuzimu n'eya playoff yatukoseza naye nze ng'akulembera bulemezi njagala kugumya abawagizi baffe nti tukyalina obubonero 27 njagala bakakasa tujja kukivaamu kino ffenna nga tukwatidde wamu kkiriza ku kya bulemezi tugenda ng'ennaku z'omwezi 7 ogw'omusanvu tujja kuba tugenda e Bugerere okuzannya nayo omupiira gwa feesweddeddako naye kkiriza neebaze nsooka okukubira muganda wange ono akyogeddeko buli muganda yenna waali buli munnayuganda yenna waali n'omutuuze mu Buganda ffenna tuli bennyamivu olwa Ssaabasajja okuba nti obulamu bwe si bulungi ate era nze nkikakasa nti Ssaabasajja naye muntu nga ffe arwala ni Katikkiro yatugumiza tembera simbi Katikkiro yatugumiza naye nze nnakye njagala okujja abaganda bonna baba lutamuguza abadagamba waswahili yajja mu Buganda by the way nebwowulira nedda njagala mulongoosa kakati nze n'amanya gange bw'oba ogawulidde ensengeka oyinza okugawulira nga mwenna abali wano maganda nnyo bwowulira waswa ziri twawula kirumira luli nali wano nga nkusesa nti nze omu ku bayina amataka jajjaffe ge yafuna nga almost gali Mmengo yes bwe tuba wano mu studio nze omu ku baganda ddala kakati kakati kiki kyenjagala okujjako Ssaabasajja waaba mulwadde nga baba lutamaguzi bw'abadde yennyamira mutuufu kimuluma naye ate tetulina kukozesa eggulu ekyabadde ku mukolo nsomanyi njagala okufumirira
Sagala bwa saba sajja tubukozese kufuna political mileage. Bane Sagala tukozese bwa debwa masomoji. Bafe chitafe. Kunonya byafe. Na kuwabya bavubuka kubatu ino balungamya anti namunswa yentandikwa yentabiro ya Buganda. Kati ebimu kubeda saba sajja bwa yalwalanga. Nga muli mune bitogerwa kubanga tomalaga nesi yakulaba manyita lwala. Bijenje buseka tindyo bulwadde bwa saba sajja tubwogerako na yero libo ali tebukola ki tebwogerwako kakati nzenjagala kubira muto mukuru wange tutamagusite yabaddeyo echabadde wali sagala kumenya manya ga abantu chabaddeyo na ina baddengo berera wabaddola abe ebiryawo na yenga birimu abasesa njagala kusaba ne sekusaba nti bwe tuba bagenda maso mu Buganda ate tukumena mulondo nga tetunulwa munyo twewe bitibwa okay. Ate tulambike n'abavubuka bakimanye kubanga nyini kigwa yakikola ki yakiwebula kiriza nga nfundikira yes, nebaze owekitibwa kanga awo n'abamyuka be nebaze bowa yonna nampala n'abalala olw'okuteekateeka obulungi abawagizi baffe mwebale kutuwagira wadde batukubye paka kusaawa esembayo engeri gye guli mupiira keza nebaze bululi okutuwa challenge kino kituwa wawe tulina okweteekateeka kiriza nebaze company Pinkett software. Yote demu kasente. Naso sokole chafayo. Hey. Nzena badde no mupira ngabuli sente zona zi banking lwaozo wadde kuchisaba. Ku sport yao. Ku sport. Wali sendo president nchia mu bantu wabagiye ko emirimu. Nedda. Bwe tuba tugamba nti Buganda ku ntiko. Buli kimuntu ina kuchiza kuchi. Ku ntiko. Dantent village. Unagambe katikire yewunyizo mbukolo. Ngiri jwa kutese tese. Mbukolo je. Banabule mezi sinze je ba kutese tese. Sinat marketing tuina consultancy firm namba etuwabula bichibe tugenda kola katiku mikolo jino kiriza nebazo owekitibwa mengo nebazo mengo yona no owekitibwa Serwangwa Robert nebazo luchiko lwa masaza cup organizing committee olukulembero owekitibwa Sejengo neba nange mwebale nebazo captain Twama eyakulembedde mu security ku mukolo guno gwabadde mulungi okay. Nebyazeewo nga bebina baba lutamaguzi byayogerako twasobodde bihandolinga kubanga ffe bannabulemezi bwayagala okubuuza ensonga katikkiro hey. Omanyi woofiisi ye jeri gendo ozimubulizeyo so sikujja ku mukolo n'ozimubuuza kkiriza olw'obudde nebaze bannabulemezi bakama baffe Honorable Kaboyo oyasobola okugula etikiti n'azigulira bannabulemezi zakakadde kalamba oyo minisa wa Lwere Triangle Nerwenzori oyo yatusala amagenda na amadda lutamaguzi se mu ofisi yono eri ku fifisi floor ali yatusala Kaboyo ku twin building kiriza sobo sokoleke lutamaguzi ono ngamaliriza abantu kiriza nebaze owekitibwa Honorable Chofato Gabe Kabuye yalwanye na fepaka kusawa esembayo omwami ndawu omulangira Ronald ndawula yataddewo omubiri era ye yasibula n'abaana ekiro okujja mu kisaawe MP Alan Mayanja webale kujja sebo MP Brenda Bukenya na Bukenya Brenda webale kujja Sekabira Dennis webale kujja sebo saba vubuka we na RM Ajja kujja kugujja. Sabadde okabuno. Omanye ntalo za utama kuzine babwine. Nzikinzikenda titono. Ugono bo ulirayo. Abagala kutwala okay. Yoza ne. Seke sebo wechitibwa. Takutaka kunimboja kujja. Atanti bamwine muntu wa Kabaka. Yadde yomu kubasekeeterera Buganda okuvaawo. Naye atomuntu wa Kabaka. Sebo kiriza olwobudde olwabulemezi ntisonga nkuru. Njaka kwe baza mwami Gaddafi ne RDC Muyambi ne okay. Deputy RDC Kabere Kababa Deyo. Mayor Ngoma Town Council ne Ruwero na yakiriza sebo olw'obudde. Butamaguzi yagambye kudakiika z'omusalako bbiri. Mwogerere ebyabulemezi. Nebaza olukiiko lwange lw'enkulembera. Owekitiibwa Bukyanaani Sam, Masembe Brian, Walakira Andrew, Kibule Paul, n'abagereka Sise, Kasa Andrew, Mutumba Moses, n'abakozi bonna abaweereza ku kisaawe tekijjawo mulimu gwe baakoze olw'okuba baatugobye omupiira okay. N'olwekyo beebale nnyo beebalire ddala n'abatunze tikiti kiriza olw'obudde sebo kano kayiseewo ezabadde ziri digitalized
sisobola buteba za semutopi pozi sako. Ngabuli jobo nkukanti bakulembera mu byensimbi mu Greater Luwera awo. Era bazemu ne bakulembera mu kutunda tikiti za fe. Nango banebaliza yo mubaka lutamaguzi abebaza olwokuulanga abantu babulemezi atine mubakwata mwebalinyo mwebalinyo mwebalize ddala abatuuliza sawe soka tujimala kwezo nsonga zibaita tukazo binaso ni pontes rogero kwa abantu bazikole ku ono jya dio kwe ola musemu to people sako abadi nchi akosa banka zino zibali zichani hapa kuzina ngoba ya kuja musemu banka zija kuwambe bintu byo semuto sente zuwola kumakoba matono Muzee chigozi, ba mubira mubanke me Kampala. Ekyapa kya buli amu. Ngatese muteri wali. Ngatese muto people sa. Kasi na wino na kasi na luka kwa ni ba arabo tabakuzi. Mata zo finance pontes kuza ku bantu, nenga kuja kusoka ku nsonga ya nalebo asema tikoli ya nyako kito kulagati. Ba ana disi ba mulumbe waka ne mubuza lati baba omuntu. Eyo ndozo wali uli dengo kya. Obaddo jya mmoto kwa nkuli dengo kya. Abale disi ne bagulumba wakali bo chemi pira je moto ka batajja yo kasandika guni yao kubalula mu ka mu banga ni batuka buza ba ne azam kama wange professor njagara kutwala mu kisa guno kula misa kwa tuliza mwana wa ku rudi ne nganzi bade maze akabanga nga sijja eh bade rudo twe otwe kweseko kubanga mwampe mirimu eh ni kisena soka mu region bagita teso sub region Ntugenda sebe sub-region, ntugenda lango sub-region, ntugenda choli. Mugenda kucholo? Tu wakava West Nile. Muga mwini kuparesu niki? Katuruwale yo tuinga Midwest. Yungu, Tolo, Kasese, that area. Nebunyoro. Chitutambuza, actually even went to Masaka. Chitutambuza kwe kukora, do you call it benchmarking? Reports said this is it from Kampala. Is quite a good number of service delivery. Ground JZZ. Embele esede lo government ze sindika. Zikola reports zibambaka o. Chetufunye mu report bela ke chitufu. Ground JZZ. Bibogera ku mpapula bye byo. Bikwatagana. Songe chitwali. Okutunulira ku reports nebe ku ground nabatuze bibogera. Bikwatagana kubanga kati fe ngabakiriza mu NRM ne President Museveni yokugamba nti Museveni weye twagala kwanukula ebibuuzo byatwali byayogedde amakulu gyegali tigaliyo lwaki tigaliyo emyoga gyeri tigiriyo lwaki tigiriyo pidi kwegamba physically ofuna abantu kibogera Nature report, then a chair tags a government work at Korako, which come here. And that's what you're doing. I want to get into Kutukamu, said a chair again. You get a bit of a car. Was the joke or get about the Mosokunia Karu? Yes, service delivery. Two so good as a court. Now, while I will be a by user. Wadi mpisa tukwa genze mbunji ni mkwa wabwawede mbunji atenze nyo mkisa kumpi kati amasasa ga Uganda nga ina makakwate amasasa ga Uganda ina makakwate mpi ii kautia wakuli de mkwa dono wadini hati ya maka hati kati ono ule mesije indipudi ono mutaka we ule mesije ii ule mesije wangi kati tuina ni chibi na wachita gulita ngoma Kwa sitinze no mkolo kwa dayale exhibition. Awona wano inakaa kwa kwati. We kumbe ugendo osiba ya makanda. Sinze contact zari. Deliver buli stage ya yako na makanda. Sigara na zuko. Chuvanze okumuntu wabanga ali singo ngati ngwakatende. Eh. Nina abantu bangi. E singo. Eh. Ira bantu kubira onanga wode wode muri bwo tudinti. Bari mu bishop akoze bwechim, ari bishop something. Alo dokta ate dokta yetu ina akakwata kenja ulu. Ono ye. Ii uyu. Ono mmanyiga nyenyo mwa mwali mwe nani. Ate bo tuka kumtoa. Ye na alokoka. Ye na asigala ira na mumulire injili. Yaga ya alokoka. Simanya ba yalokoka. Ku alokoka ba ye yalokoka. Simanya ba yalokoka. Oba yakwa. Oba yakwa. Oba yakwa. Obulokole buli eno. Sumbeza yusa kulumukolo mulungi. Na ye
nina songa bizinzi ngata ali Uganda. Manyi kulide wane kamuchi. Okulide mcha dondo wano. Na hibu naji Mbuganda wano wale mwe imatu igiza fingaba tali Uganda. Katinge songa zi kwa taga na kuna murondo nesaba saji. Tumatu gamba. Ndiri tutuli ingizayo. Ubuza katikiro kika yama yali ingiza wichi mchona. Na hibu uraba yabiri kumitimba gani na kuzino. Naba antaba kuu engejibu ugera kwanso ungezo. Nse mtegele yangi nuzo. Wazo ugera za kutari vuvulai zibwa. Cheboka za vuvulai zibwa. Enono. Ngabu libo manyi enono uza. Uza wakulambi kila mnono. Ngotuka wana. Kutani kaku kwela likirira. Chiche chukwela likirira. Fitu inyumiriza Mbuganda. Mbuganda batu gama mnyumba tuwaba mkubo. Achewaba mutulu wakua kumazi za tino unyua wakati. Na uli di mtu wanga agamba ntifungaba ganda. Ati hivi. Kugamba. Chaku titi. Kugamba. Nintia inunu za chuka di. Ezo kuta sosura mbantu. Inunu ya Buganda njimami. Na jisoma njikuli demu atenji ya gari demu. Kati nze. Ngomu kopi, ngomu saji wa sawa saji. Ndendo uza nti, abaganda mtu yambi, afuakatari baganda. Ati, mwalimi kufana gana nabi, nye bitu ndo yinara. Ichu nchitate bali, wana usonga ya nema jimuogera ko. Mpulide Dr. Katende nga jogera ko, ni mkuru Tamaguzi. Ndi mkule mbeze, wabitinga bina. Ndi mkule mbeze, alondedwa president, atichi kamana chief. Ndi mkule mbeze, alisomi. Atende mkule mbeze, alikulidimu. Atende mkule mbeze, akwata gana ni ntamba yensi. Butufuna, abakule mbeze katenga utuwa mstudio munu. Ngojiku, Mchana mkasa. Atutade kumitimba gano. Mwenaba sigadi mwriba kule mbeze. Na ye mkule mbeze utabe ila honest. Utabe. Mwenkanya. Asi mwenkanya. Wamazima. Mkule mbeze inakuwa wamazima o inakuwa mwenkanya. Wamazima. Mazima. Kwanga mazima geja kule ito mwenkanya. Mwenkanya. Sabu seti ya mazima. Kwanga. Tuhine nsi. Bajita Namibia. Iruwa nuwa uwano. Yari ina kwe nyanja. Ya ina nyanja nene? Ni kama. Nyanja ajisanya au. Waulio kwe nyanja wajita angale kichadi. Kichadi, na yuka tisuchia juli ya nyokale kantua. Edunguli ya kajidi ya jifuza. Nizi mfamba na rawani. Tuwa kulira munga wa Bugita River Rizzi. Mtuwa ugira. Kuchari. Nikuja na kuigira. Teguli wo. It has sunk 35 feet. Tukucha asovu laka tuku ukuwa mazi mbalara town. Chovu laka katika government amazi yagara gajawa. Kagera. Rwanda. Ipa Kagera. Tanzania. You can imagine. Chini njogele china alaba china kulika mu. Rivalries can no longer sustain mbalara town. Kumanga yakalira. Yakalira 35 feet down. Nzisima niko gerebele mguru. Toma nyi yeyo. Nyinga toge damazi ma Uganda ya munga mmojiraba. Bututaerwane ko nefuke dungu. Bututaerwane ko kwangati agulukaricha yafe. Enkwe jitufuna. 40% evao kuwendo wazi. Now, butu wangati tulikuleveyo. Nga tukiza tuina busobozi nge gwanga kweteka kunsiziri zikirimani mu busobozi bwa fichichi tusande kola okulanda ti Uganda tefuka dumu no muntu ono butuitu muntu wa bulijjo nasigala nga sobola kulimemere anga adependize ku nkuwa nafuna ekyokulya na yawe ngambi sente zaffe ekigendera kirungi naye omukwato otya sente zaffe zi tuteka mkati na kuzino watu wate tu demandinga irrigation
ekufukirira era government yateka kwese small scale irrigation ye bateka bayino ne batukuza no bomba bulo kufukira ne bulo bulo bantu batu district every district has that money now member parliament bazi tusanye jezrim districts now bana afukirira batya nga social mazite kozeshi teriwo bango osimba wali mu mazigali agali badenga go utuba zindi nchogere mtu nono wawansi atamani chichichichi gena kumutu kako chinecheche ya uwarabi mkubanga na uwe ni uwe tonye na kuzino it is very erratic erratic morgani chichi tutu wala muruzungu unji njowe duka sima tukasuma saya tonye nubusungu mweja yeno nebirime yeno nema yumba kaba antu kubanga teteka teke duwa kubuto onde wafu ugenzi nga huono neka nisendoze ensongeyo yandibadi a common good for the country nge kwata kuriyomo. Now tugenda kunsonga ekwati bwitya I've been around chuchungu Lucas mali kuchiagama tuji kutetu yes. Kya biri musamu ngumbiri musamu report ya soka ya tugama ndi miaka 3 jija tugenda kufuka dungu senga tubati tuwerwanye kuwetu manga so processes nzitandika nabi nebyo ulire byokugamba nti bawe ayesobola asobole kulima ebibira. It came from that report. Yeah, government will be taking up some of the way about the solo simbi. Yes. Government will be taking up some of the way you see him, but the Kizumonti and as well simbi. But on lease, it has a big village in Yaka Chienda, Obanka, and Amunda. Someone was a very much time. Chibachu was a Chibira. Never, yes, Chibira comes on. Baba, every much time. Name it a Kasaka government. Kalichibira much for a mochin like simbi. I joke to Nemitiji. Ningo butonde abusigaza. Yes. So, byafa mu report eyo. From that time, biri munana government netandika kuchibaita demarcation. Okutema tema. Nokuyigiriza. Si kutema tema. Okuteka mu mpenda. Yanzu okutema mpenda. Kwe kutema. Ati mwa kutema tema. Demarcation kutema mu mpenda. Okuva meters bibiri. Okuva wakati wa omuga. Gained the budget. Mugaguba, what year you have not only made a baby? Baba, let me tell you, could end the way. All the districts of Uganda, Mungawako ended by environmental officers in Stanica demarcation. Our Mugabita made a baby, from Makati, Oktuka or Tomas or Kum. Billy Kumi, government in Nathan Kapuwe is a district, Ebikondo, Pillars. Maziku demarcating and ye mteka ko pillars. Eyo process ne bajimara 2016. Kuva 2016 to district katetad demarcating. Na district sezimu zaga na kusimbe bikondo. Rwaki. Abantu bayino koma byabufuzi. Bakati abantu bayino koma batu. Demarcation ni one. Ne bikondo vude munema. Ni bagalo bisimba. Ne district ne gana ku simba. Rwaki ne masiye besimbe yenyi te ina budget. So we are taking a negative and why we are budgeting. Nay, at least a single one you can do back on the Simba. What will come from Kag? Never turn the kitchen by the sensitization. Why not present? Oh, who will you have a present? Your gamba to Mukakaba and Kumchi Montoas. From 2017, October, Wale, Banqua, almost president of Kogere Kukuna, Kuguanga, I guarantee Montoas. In operation jura ba yari afutani kabiri ya hivi COVID nejia. Ati miyake eneji ise. Yes. Nebio nebio mbuwandi ike. Kati mpule saa wenu tibaba labula. Tuliza, tubalia za manjiza, tutubagule chitufu. Ntibali baba labula, leku mani miyaka juni yuna. Kufabili munana. Eji miyaka kumi nebio. Utogele lwalero. Bazenu basi mbe chikondo. Weno sigara munda. Ngabacho kusimbe maso. Eh, nyumba nesigara, eneni mirozo nesigara. Ndio mkoza ina information. Eh, kwanga ni kesi. Kwanga ono ara ono commissioner. Commissioner aba muntu wa vunanyizibwa nyi. Era uyo wa vunanga. Eh. Alime kuogeranga omuntu atali na vunanyizibwa. Fenna nebo bakubadde fe batuwa obudde. Mm. Na yo kutuwa obudde te kitujisa akaba tuwadde budde buntu bulamu. Exactly. Zenari mbera mu German mukatauni bakaita Dome City. Kamanyi nyonyo kekasinga mu byafayo bya German. Na yabasajja be German bangamba nti baba jjawe bizimbe bikadde bya byafayo baba wo buddo bumala
For example, yes. Awali ye nyumbo mtu omwe miyake jitaka wansi wa kumi. Ngamia ujima mingi. Si mingi, kubanga, nsite koma na fe. That's okay. Holy December. Era fe, mfunanzi wabwa fe ngaze kutabakuzo mbaka parliament. Ketuga na bandu kuva mu rubiji. Na ye process je mkoze sa. Ne Canada, tuli na embassy ya fejivari wa galo. Era baba webanga. Era baba webanga. Wachichino mbade nchigamba commissioner, kubanga mkulembeze. Obudde bw'owa abantu bulina okubanga bumala n'ekyokubiri okuleeta gureda ne mukoona nga mulagaabaana bali munda abalala bali ludda wa ffe kye tubadde tujjukiza mu 70 ye fundamental change yakuleeta wano kubanga abantu abo abamukamu bajja ne mu rubiji nga ne mu 70 tasuubira nti alifuga eggwanga lino nga tannaba na kujja wano nga teri amumanyi na kkooti oba I'm going to go to the information. Parliament yaisa mateka ako nega kuasa government ne mateka mungkola. Nima yeteka mungkola. Yes. So, ekola kuruwa Uganda, ne ekola kuruwa parliament, ne kuruwa na Uganda. Now, batansi operation. I am one of those, wadendumu yivu, na enze sera bilanga jinavua. Yes. Ndiyo mkwa wakiriza, ndo operation kuitandika. Urusi tuwale muna alumanya nesiki? Nisa alumanya. Urusi nebi nensu nebi ndu nibisoba. Nabata inagenda nebagenda. Tusande kukola chi. Kuba nabagenze katuwa inagenda. Tusande kuda mchisenge, parliament. Tusande kuda mchisenge, government. Tusande kuda mchisenge, nema. Okay, abantu tugenda kwa jamu ntubazi. Tutuwa kwa operation ni. Waru webi tata mbutechi? Burunji. Burunji. Tutekumbawo. Tuteleza atini tunyumyura abantu. Okay. Wanutugenda. But the principle, singo kunene, nti chino tuetaka kuata kisiza wa mu, abantu tuogere nabo bafe muntobasi. Kubanga, echivamu chinene, chikosa buli omu yena. Era chino chifana kana nga vina vyo uliya operation zeziri kunyanja. Baga babantu. Kwa sangu muda chafu wa ubi. Kwa singa babantu. Tuchima niti by nature. Umundu mwere mwa. By nature. Umundu wakana. Umundu wakana. Ahia galiza. By nature. Umundu wakana ubura mu. Oburunji. Oburunji kutari kwa kakaru kana. Umundu. Atetu wa ingo ya mkati. Jiwa ite mkula kurana. Yes. Umundu wakana ukoibeza. Fabasho mikonomiksi. Wale chima ita primitive accumulation of wealth. Enkola joko ya muga gawala. Ningatoroza kumulala. Na ya chikopi. Na ya chikopi wa chufandulu. Totu nude kumulala. Bako yu mtuwala kuji muga bani. Mbani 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 Pagati kuna kavuyo. Ni hivyo na tukia ino mkisa. Mtu wadaba, mtu wadaba ingide mtu wazine. Kwe chato nya. Mteka teke ni minuza mwenye. Kwe waza mwusonge. Wadele tutambula fena. Iyo kulima, kwe kwa nakasi za mwini milo. Kupini za mwanto kulima. Zina asimifaku. Soko fune mele waka. Nusako msajia semaka.
mutitenta ina me aruna na atera kuwe masimono nze muri achimu weba le nyo komisono wa mwini katukende musafi yo kubiri tukimazizu a second kibanda wako ti nti ono komisono lokuwa mkulembeze peche tusabye era che twabade tukanyizako ngaba bakaba parliament abantu abo wabanga ensobi abaddewo ne baba kona tusaba babaliyirire Akulembera abantu awandika ekiwandiiko ono minister shadow minister ajitwala wali mu parliament begubire nduli wa speaker lutamaguza yimirire anti ade mabega ziri twaula nono chamber wa parliament twatu sindika mu ruumula mwezi mulamba tudayo nga 2/3 July kakati omwaka bako atira wali omuntu chichija yo kasema tikondi za mulungu yo kasema tikokwata obudde bwala basoro kwa atira nzo no chemba ko utakya obudde chemba ya mabudi pita katika kukavuta bebo ingire nyumba ne balema Alison Mchana gunalabi mwuru pali wanji kumake mbida hao. Esa saka ya tandi kila hao. Yao. Alisite baba na mundu. Talina ila ya raja na gama nti ya saba mundu. Nibamu gama nti baara disi wazikoze sabubi. Amanyete kacha ya gara kubawa mundu. Tulinda kansu wa mwini ya naba tunye mwede. Si, wazikoze saa ni mungaro zevye taka. Nurecho polisi na majete vicha ya gara kuwa baara disi. Ila ngayari ye kubira da. Kuwanga balizo kutuka ni weta ule murujia ule aya disibabanga la kima imta ime kili jona ni mochi muru kanga alimu mbo ya vivyatevi mkumireyo atenga noru taruruwa nsegu mire narosu narumaririza na ima esende zumu hako manti ya liya kubanga uwanana tano na ikati nsiga zayo bukata mkumi ya vili ingo ingo ya wiki ya nienda kuita kumu mubantumo ako isimu akabo isimu akabo ni usasudde webitano au tukiza kuita segment ngamu musajja asasudde ngamu yandi badazi sonyi wasenge byo busuzi mbiye sonyi wa aga na ye ah siroza anti na biingira rwanse gumire na ikigendererwa cyakununura aga ya akasigadde akatunuga ngamu anti sijja kudamu ko isaba ngo sose ari bora ndi awe nare mbaroreza musente ni fetroreza mu burungi bwa gwanga irabwe nwanirira Nira abampuliriza bonna nge bubanga tuli wa mitiana nnozi. Ngoli naye ebitaano. Duwete, tukwebaze yatubba akalulu. Kuba kuno kubanga ku